Omukadde gwe bakwatidde ku kisaawe ky'ennyonyi wano mu ggwanga lyaffe erya Uganda ng'agezaako okugenda Saudi Arabia kuyingira mulimu gw'abakadaama. Akatambi ako kakutte nnyo ku bantu naddala Abanayuganda abategeera olulimi Oluganda, teekako n'abo abassa ekitiibwa mu bazadde, era nga akatambi ako bangi nnyo bakalabye ne bawa endowooza zaabwe. Wabula ate ggwe wawaddeyo endowooza yo oba neddwa? Woba obadde tunaba kuwaayo endowooza yo, njagala ogiwe mu vidiyo eno gye nkoze olunaku olwaleero nga ngezaako kubaako kifaananyi kyensiiga eri mwena. Abantu bangi nnyo batugambye nti akatambi kano yandibanga stanti, bandibanga bangadde muzanyisa ABCDEE. Wabula nga ate njagala okubajjukiza nti no, abakadde bwe bati abangi bamanyi okugenda ebweru, era nga bangi tubalabyeko gye bali nga banoonyeza n'emirimu. Ng'oli teyamukaayanya yamuggyako ssente n'amutwala. Omukadde ono agamba nti ku myaka gye akyayina amaanyi agakola obwakadama naddala okulabirira bakadde banne, era ng'omulimu ogwo agusobolera ddala. Njagala okumanya endowooza yo katambi nga kaneeno tugenda kabateerawo mu mwena abaamisinze chance okubanga mukalaba musobole okkerabirako. Well, yenze Sheila Adita, as you know, mbera imbajjukiza nnyo nti nze yo beautiful Sheila Adita. Woba wa subscribing ku YouTube channel yaffe, njagala okimanye nti oli wakabi nnyo, tewali akusinga, oli wakabi nnyo. Weebale kubanga osubscribinga, wabula tap subscribinga, buno obutambi bugenda kubanga bukuyitako. Ky'oba okola ekigambo subscribe weekiri abo kyeyambise olunaku lwaleero ku ssaawa eno, ku time eno, obeere nga osubscribinga n'akadde weekali ngambako kebanyeenya nako kakwatemu, nga buli video gye nteekayo ekutuukako bulungi nnyo, nga gwe subscriber ateera nga motivation speaker, nga influencer ali ku channel yaffe eno, tukwetaga obeere nga obaako ky'ogamba abantu abakulaba. Messages zammwe munaye we don't take them for granted, lwansonga tuzisoma ateera bangi nnyo abayigira mu message zammwe. Kasooke tugendako mu katambi ateera tukomewo. Mukadde gyebale ku kisaawe Entebbe onoonyeyo ki maama? Ogenda wa? Bakkebedde obulamu bwo bugende Saudi. Kati ogenda kulabirira bakadde banno. Uganda egaanye. Okkiriza ogenze kulera bakadde. Balinaye maama katukusabire olugendo olulungi. Balinaye mwenna abamumanyi ab'Essebijja yoyo mukadde ayisa agenda bweru ali ku kisaawe. Tovaawo bakwate. Ali ku kisaawe agenda. Bakkebedde bulungi nga mulimu ogusobola. Bankebedde, sirina pulesa, sirina sukaali, sirina amagulu, sirina amagumba. Omukadde nsobola okumulira. Kaakati oluzungu lwo luli lutya? Mmanyi olukisaawo olusobola okulira omukadde n'okumuwa ekyokulya. Ndumanyi. Omulimu ojja gusobola. Gusobolera ddala. Bulungi. Katukuteere musaala. Olwo contract okoze ya myaka emeka? Ebiri odde. Bwe naaba siwezaga bulungi nga njiza bujja. Simala kavaayo nti. Ekigendererwa ogenza oyagala ssente nga mmeka okuddeemu? Njagala obukadde 10. Myaka ebiri gikumala? Anti kuba nja kugiza bujja contract. Sigenda kuvaayo nti okasanyingirawo wadde ng'okola kyenjagala. Mubutereevu. Nga tetunaba kufundikira video, did you subscribe or not? If you did not subscribe, my dear, I don't know what you're waiting for. Wabula kyolina okukola now, right now, as in now. Essimu yo nkimanyi eriko ekigambo subscribe waggulu gwe ky'oba okwatamu. Kwata ku notification bell entegeeza akakadde akabeerako kakwateko, ate era okwate ne ku like, give me a like video ziba zikunyumira, give me a heart there, I'll see it and then appreciate you or write back to you. Comment. Your comments are so good, I like them kubanga zinsomesa nzigiramu ebintu bingi. The more you comment is the more jemu openinga obwongo bwange ne mmanyi ebyo byonna bye mbadde simanyi. So comment nga gwe omu kubakulira channel eno as a motivational speaker, as a teacher, as a counselor, oyina okututeerawo ekigambo awo, tuterewo obubaka tumanye endowooza gy'olowoozamuko ku video zaffe. Katugendako mu video yaffe esembayo ateera imbagala nnyo, Mukama abankuumire. Ono maama bamukwatidde ku kisaawe kyaffe Entebbe ng'agezaako kusala ayingire eggwanga erya Saudi Arabia. Ensonga gy'awadde
yakugenda kwekolerera era ng'agamba mu ddoboozi lye nti ekimutwala eyo kulera bakadde asobole okwefunirako ssente. Naye nga kiki ekitutuusizza ku ekyo? Ki ekireetedde abantu okutuuka mu mbeera eno? Omukadde ow'emyaka egyo ayambadde gomesi ye, ali confident, alaga nti kyagenda okukola akyagala era ng'awulira yeetamiddwa, ayagala afulume eggwanga agenda abeere ng'akola. Yenze Sheila Adita ye mbadde mbabuzeeko naye embeererayo ddala nnyo egwe neekuumiraako ku page eno jangu nsangeyo ku YouTube channel yange nteekayo obutambi bwebuti nga tebuyina kusubwa, tosubwa butambi bwebuti bubeerayo nnyo. Nsanga ku TikTok pages zange imbeerako ate era nsanga ku Snapchat yange gwayagala okunkubira. Tugenda kwogera katambi kono maama gwe sitamanyi maama waani oba maama waani katokitwale nti maama wange yasangiddwa ku Kisaawe ku ssaawa zineeno ng'ali mu gomesi ne sapatu ze ayagala kusala agenda mu Saudi Arabia kubeera ng'akola gye tumanyi ffenna nti nno eggwanga eryo si lyangu, gye tumanyi nti emirimu gyayo mikakkali, gye tumanyi entulugunyizibwa engeri abantu gye babatulugunyaamu, gye tumanyi embeera yaayo. Teekako n'obudde tetugenda kubwerabira kubanga bwe twogeramu ezo ensi naddala eziri mu ddungu obudde kintu kikulu nnyo, kiyinza obutakufavoringa nga gwe omuntu. Waliwo bangi nnyo ng'obudde obwo tebagenda kubusobola olw'ensonga nti bwokya ate era nga bwokyera ddala okutuuka ku ggumba. Kaakati bwe bubanga obudde bwennyini busobola okukulemesa okukola, olwo emirimu kirira yambuka, leeta kino leeta kiri, okuboggolera nga kuli awo, okulya nga kutono nnyo, ate teekako n'okwebaka nga kubi ddala, okukola working hours nnene nnyo era mpanvu nnyo ziyinza obutasobozesa maama ono. Wano we tusabira mwenna abakyayina bamaama ng'oyina omuzadde ne waaba nga si maama yekka, kubanga era ne bwe yandibadde taata ku myaka egyo ng'asala agenda kukola era nakyo tukikubamu ebituli. Mukolerere ku bazadde bammwe. Bw'ofuna akasente kagabaneko ne maama wo, it's not bad. Bw'ofuna sukaali mugabanire wakati omuweeko kakoota. Bw'ofuna ku muceere bw'otyo bw'oba okikola oleme kuleetera maama wo mutima guli guwanka gwagala kudduka ggwanga genda kola, kubanga ateera n'emyaka gineno tegikkirizibwayo. Ensonga lwaki tegikkirizibwayo giba gitandise okugonda, baba tebalina bulungi maanyi, babeera banafunafu, beetaaga abaana abagenda okukola nga at least bakoma ku myaka 3 oba 32. Omuntu agenda kuŋŋamba waliyo n'abeetaano Abafiripayini abaataano gye bali, ye gye bali, naye engeri gye bayingiramu eggwanga ogenda okukola kyewuunyisa. Ate nga ffenna tukimanyi nti n'Abafiripayini be twogerako munnange enkula yaabwe ennungi teringa yaffe, nti batono bawewuka, bayina sipiidi, embeera zaabwe tosobola na kulowooza nti muntu mukulu. Kati muteekako omufirika owaffe wano ku myaka 5, mazima ddala tubeere honest, aba asobola okukola. So beetaaga abaana abakyayina amaanyi, abalina embavu, olw'ensonga ogenda kukola essaawa eziwerako. Ogenda kuba ne eimu yakunoonya ssente, si yakunyiiganyiiga. Ogenda kugonda kubanga bwakuboggolera n'akutuma ogenda kudduka misinde ekitasoboka ku bantu abakulu. So bambi abantu abakulu, bamaama baffe, bataata baffe, amawanga ago si malungi gye muli. Gandibadde malungi gye muli nga mugendayo ku mitendera emituufu, nga kukolerayo ijja, nga kukyalayo kulaba ensi bw'efaanana, wabula si kukola. Akatambi kano eno nze nkavumirira naddala eri omuntu eyakutte akatambi kano eya recordinze maama ono. I don't know how true this video is. Eri mu katambi kano eno I don't know how true is. Naye the fact is eyakutte akatambi kano wakoze ekintu kibi nnyo. I don't know oba wagezezaako kulaga bantu ensinga weetuuse, oba wagezezaako okuswaza maama ono, oba wagezezaako okukuba bituli mu bantu abalina obuvunaanyizibwa ku maama ono. I don't know ekigendererwa kyo. Naye nga nze Sheila Adita, this video eri mu katambi kano tensanyusizza yadde n'omulundi n'ogumu, kubanga ateera endeetedde obulumi ku mutima. Yenze Sheila Adita nga bwe mbagambye osobola okunsangayo ku pages zange zonna eziri ku mitimbagano. Embaagala nnyo.